Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. IBRAH mukasagemanya gange nkwanirizaako eyakategatako olunaku olwaleero. Tuli ku extra digest mugoba nsonga naye nga program yaffe emanyiddwa nga extra health wano ku extra digest mugoba nsonga. Buli lwakutaano tubeera ne Dr. Twaha Kakoza okuva mu Twaha organic ekayunga. Tubeera naye buli lwakutaano. Enamba yaabwe y'essimu eyo bagiteekako for more details osobola okuba nga okuba tu consult okwebuuza n'okuwabulwa. So bakubireko baweereze message oba banoonyeeko via WhatsApp gwawangaalira emitala w'amayanja. So nkugamba nti beekwate okusobola okuba nga awuliziganya nabo obeere nga oyambibwa mu nsonga ez'enjawulo. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira kyebayise ensonga z'abakyala naye nga in particular tutunuulira abaana ab'obuwala abagenda mu nsonga z'ekikyala for the first time. Bangi basanga challenges mpitirivu nnyo bangi balwala amba bateekako ne drips bamu ne babaawa n'eddagala n'abeera ku treatment ku dose namba. Bangi bwe bazigendamu balemeramu bangi ebbanga libeera panvu compare to ebbanga erimu. So nsonga nyingi nnyo zetugenda okuba nga tutunuulira olunaku olwaleero. Wabula nga tetunagenda wala njagala kusooka kusaba dokita asooka babuuzeeko then tutandikiraawo. Nyanza sebo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamusiza nnyo abagoberezi ba programu eno. Mwebale tugoberera, mwebale twagala, temujjanga okwo. Yes sebo. Endwadde eno dysmenorrhea nga bweyitibwa mu njogera y'Ekizungu. Endwadde ereeta obulumi obw'ekitalo esinga okukwata abaana ab'obuwala abatandise okugenda mu nsonga ezo. Waliwo abamu eremerako mpaka abamu bamala kuzaalako okutereera naye waliwo abalala nga ne bwe bazaala era basigala ng'endwadde eno bagirina. Ndwadde eno mbi nnyo kubanga abaana bano ekisooka baba bakatandika ensonga eno nga yakyama naye yaabwe efuuka eya public. Efuuka ey'olukale nti omwana ali ku ssomero ffenna kasita tulaba nga talabikako nti nagundi aliwa nti ali musiikibbe kyagize. Omwana ono atuuka okuwulira ensonyi oluusi n'okwekyawa. Era bwe kuba taba kubuulirirwa nnyo kw'abasomesa ne bekikwatako ku ssomero abaana abamu batoloka n'okutoloka n'agamba nti naasomeranga mudde naye eri ekisulo liganye. Naddala eri ekisulo erigatta abalenzi n'abawala. Ekintu ekyo nno tukitunuulira ng'ekya bulijjo. Abantu ne batuuka n'okugamba nti anti omwana bye bino ebya bulijjo ebyabwe. Kaakati yagize eky'ensonga. Abaana ne babeera ku zi painkiller eza buli langi ez'okumira oba n'ez'okubateekera mu drip. Wamma emibiri ne gikyankalana. Kaakati nno eddagala eryo twagala oba obujjanjabi obwo bwe twagala okwogerako twagala okukyusa embeera eyo abaana abo batuuke okugenda mu nsonga nga kumpi za surprise nga balina kubeera na kalenda nga kiseera atunulako naye nga ne signs tagenda kuzifuna nti ate asooka awulira enjoka oba awulire bino. Twagala ekyo tukijjewo abeere omulamu atalinaamu yadde okweraliikirira agende mu nsonga ze nga ye yekka pozi ne mukwano gwe ennyo nga yayinza okukimanya naye nga n'omusomesa takitegedde. Okay. Njagala tutunuulire first things first. Tutunuulire omwana ow'obuwala asookerwako nga for the first time ayitibwa ayisibwa bubi nnyo. Remedy ki anogerwa ddagala ki ajjanjabwa atya era akola atya mumujjanjaba mutya mumujjanjaba kimaze kumutuukako ng'ayisibwa bubi mu kigema tannatuukayo
kyandibadde kirungi ne kijjanjabwa nga kimaze kulabwa kubanga abamu tebagenda kufaanagana nga bannaabwe. Kati ono bw'abanga yanywa eddagala tajja na kumanya makulu ga ddagala. Bw'abanga kuba waliwo omu nga tajja kuyisibwa bubi. Kyandibadde kirungi bw'amala okukituukako anti kino kya lubeerera. Omwaka gulimu emyezi 12 kitegeeza obulwadde abumalamu emyezi era 12 buli mwezi alina okulwala. Waliwo agenda okuyisibwa obubi okumala wiiki emu, waliwo n'atwala ennaku 10. Naye kati omulundi gumu 2 tujja kusooka n'abo ababadde balozezzaako ku bulumi buno abandyetaaza okubuvaamu nga ne bakadde baabwe bawulira nti omwana wange nedda ku luno aleme kudda mu buzibu buno. Okumanya obulwadde buno bubi luli edda bwamanyibwanga omwana oba oli awo ne maama we. Naye kati ne taata alina okubimanya kubanga ate oba yagenda okugula eddagala. Yagenda okutwala ono mu ddwaliro. Janti muwala we lwabaluse. So ndowooza tutandike n'abo abamaze okuloza ku bulumi buno. Essebo. So bajjanjaba batya? Abantu bano era bakole batya, bakoze batya? Bonga tebannatuuka gye tuli, waliwo ebintu bingi bye bakozesa. Baguze ku pain killers, banyise ebigere mu mazzi agabuguma, bayitaddeko icebags oba okweteegako ebiwere ebibuguma oba ebinyogoga ku mbuto ne ku migongo. Bakoze ebintu ebirala bingi naye byonna tebigasizza bya temporary ate era tebikendeeza bulumi kigenze wala. Ffe tuwandibasabye obutafaanaganako ng'abaana abaagala amajaani gali ge twayogerako ge bagenda okunywa wakiri from myezi 6 mpaka ku myaka 12. Ate nga nakyo twali tukirowoozezaako lwa kukikola nti nga tugamba nti omuntu si kyangu kulya mmere erina birungo byonna buli lunaku. Amajaani gano gabeere nga gadduukiriza. Bano obutafaanagana n'abo eddagala lyabwe bagenda ddinywa omulundi gumu oba 2. Eccupa emala ennaku 7. Eccupa eyo emu eyinza omumala ku mulundi gwe oguddako n'ateetaaga ddagala. Kyokka bwe kiba kigenze wala ayinza okwetaaga eccupa endala emu ku mulundi guli era nga zemu n'atubuulira bw'awulidde. That's all. Ye tete abo tebatwala ddagala. So it is a single dose omuntu anywa lumu? Single dose. Naye batugiyite single dose kubanga waliwo single ng'omira olunaku lumu n'otaddamu. Eno ogambye ennaku 7. Saabeera alinywera ennaku 7 nga eziddiriŋŋana. Ffe tulimuwa omulundi gumu ogwo. Tulina essuubi nti ebitundu 7 ku 100 tajja kwetaaga kuddamu ddala. Naye oyo ajja okwetaaga eddala then tujja kumala kulinda cycle ye. Tulabe ku mulundi guno kikyalabye atubuulirirawo nga bukyali. IBRAH kino nayagala n'okukikola amasomero nga gazzeemu. Nayagala service ogitwaleko mu ssomero okulondayo amasomero nga 10. Buli ssomero batuweemu abaana 5 ba bwereere nga bagenda okuwa obujulizi eri bannaabwe abo. Essebo tunoonya oba metroni oba omulala gwekikwatako senior woman teacher ayo nayogera n'abaana bano ate era ndowooza kiyinza okwetaagisa okwogerako ne bakadde baabwe ne batukkiriza ne tubawa eddagala eryo. Kati abo ne babuulira kuba buli ssomero temubulamu baana 40 abayina ekizibu ekinene n'abalala abatayogera baluma amannyo ne basiba ne bagasijja kwogera kizibu kyange kambeere nakyo nabo bali eyo mu 10. Naye baana abamanyiddwa nti bo baweebwa n'ebitanda abo kwe twagala batulondereko 5 masomero gaffe nga gaago. Ekyo abo bawa obujulizi eri bannaabwe nti bannange kino kye twatuuseko sikirabanga nze ne ŋŋenda mu nsonga zange nga nninga ayisa omukka mu kisero ekyo kye twagala. Kakati eyo enteekateeka otunuulidde abo bagenzemu for the first time ne balumwa ne bayisibwa bubi. Waliwo na tuyita first time IBRAH si mulundi guno ogusoose. Naye abo abatandika ayinza okumalako omwaka oba emyaka ng'akyali mu bulumi obwo. Kyembadde ndagako ekyo.
ekyo kitwagala okutangira olwokuba kitegeerera eno nga yakatandika kati ne bamugumya n'omugumya omanyi abantu abo bagumu bamaama abo balinaffe bawala baffe bagumu okusinga ffe abasajja ne bamugumya nti tofaayo bw'olizaala kateebereza atandikidde mu P7 mu senior 1 ayina okumala senior 4 senior 6 university agende yazaale bw'alizaala waliwo probability y'okuwona oba obutawona naye bagumiikiriza tetwagala kugumiikiriza kutuuka eyo twagala tukikoleko wano ku mulundi gwo gwakubiri gwakusatu gwakuna oba olimu gwa 10 naye nga bwe bagamba nti omulalu waategeerera waawonera eddalu wayambalira naawe obulumi bw'olumiddwa emabega nga tonnatutegeera adde tusaba bukome ku mulundi oguddako mu cycle yo endala gy'ogenda okuyingira ng'omaze okulaba akalango kano buleme kudda ffe tukuwa eddagala buleme kudda tukikola okay extra digest mugoba nsonga naye nga program gye tuliko ye extra health buli lwakutaano tubeera ne Dr. Twaha Kakoza owa Herbal Organic Shatwa Herbal Organic abasangibwa e Kayunga wano era nga gwe tuli naye olunaku olwaleero tubeera naye buli lunaku olwokutaano nga tutunuulira ensonga mpitirivu nnyo ezikwatagana ku bulamu n'enzijanjaba eya Herbal. Olwaleero tusazeewo tutunuulire ensonga y'abannyinaffe oba bamaama baffe oba abakyala abagenda mu nsonga ne bafunirayo embeera y'okulumizibwa era nga bangi nnyo banyigirizibwa mu mbeera eno and remember kino kibeerawo buli mwezi kitegeeza afeesinga obulumi all throughout okusinziira ku mukugu ono alaga nti there is a treatment esobola okuweebwa omuntu n'afuna normal flow nga tafunye bulumi bwonna ng'agenze mu nsonga ze ez'ekikyala. Dokita abatulaba bali agadde okumanya mu mbeera eno eddagala lino omuntu ayina kulinywa bunywi talinaaba eddagala anywa linywe ekirungi terikaawa ate terina testi yonna eyinza nakulowoozesa nti Herbal kala yokka gy'olaba nti lya green oba naye eddagala linywebwa bunywebwa tebalyesiiga tebalinaaba lyakunywa niliyingira munda nilikola omulimo gwalyo. Okay, linywebwa ddi because waliwo agenda okuga nti waliwo ayagala okumanya linywebwa ng'omukyala atuuse mu nnaku ezo ez'okugenda mu nsonga, linywebwa ng'ebulayo wiiki, oba asobola okulinywa anytime? Asobola okulinywa obudde bwonna ne bw'aba yavudde mu nsonga eggulo n'alinywa olwaleero ensonga eziriddako zijja kulisangamu. Asobola okulinywa ng'ali mu nsonga, asobola okulinywa nga tannazitandika abulayo ennaku, oba anyway weeri kusangira wonna w'olinywera, naye manya nti ensonga ze zigenda okuddako zigenda kuba za njawulo ku ezo bulijjo ze wali oyiseemu. Tweyanziza nnyo. Tutunuulire awo wennyini bwe bukeera ku makya ng'oli akozesezza eddagala eryo, tutunuulire side effects yaalyo, tutunuulire issue ya overdose. Kiba kitya? Overdose kati lino olw'okuba waliwo abantu tusooka ne tubuuza abantu abali ku ddagala erithininga omusaayi tebalikozesa. Lwa nsonga nti nalyo liregulatinga temperature muno munda era ne ligaana omusaayi okuklotinga nti omusaayi bwe guba bagusindika okufuluma guleme kubanga gujja mu pieces ennene kubanga katuli we guyita kafunda era gukkiriza ebinywa by'omukyalo ono oku stretchinga okusobola okugaziya nga bibadde birina bye biyisaawo n'okuddamu contractinga nga bimaze okukola omulimo gwabyo. Ekinywa ekyogerwako
gwe mumwa gwa nabaana gwe gusinga okuba ekinywa ekinene ekirina akatuli akasinga obutini ng'ate kasobola okugaziwa ne kagejja nnyo kati awo we wasinga okuva obulumi kati awo okawoka we tuyinza okugambira nti singa oli abeera akozesa eddagala erithininga omusaayi olw'ensonga ezita lizimu naye akaweke kanywa then tumugamba lino eddagala tolikozesa ng'okozesa akaweke kali naye awatali ekyo kiriyinza okumuleetera ziyinza kubeera mbiro singa anywa overdose oba flow y'omusaayi okuyitirira singa asussa ekigero kye tumugambye mpozi ekirala embiro liyinza omumuleetera embiro singa era asussa ekigero kuba linywerwa mu bujiiko anywa obujiiko 3 ku makya n'obujiiko 3 olw'eggulo kyova olabanga eccupa ye egenda kubanga ekola ennaku 7 oba n'okusingawo naye nga twagala aginywera ennaku 7 ye agenda kunywa n'olunaku olusooka lusobola omubuulira nti ateredde tawulidde bulumi naye naddala oyo alinywedde nga limusanze agenda mu nsonga obanga agenzeemu kati abamu bayinza okulirekera awo naga naddala abawala abato bano bwe baba tebabuuliriddwa bulungi bwanywako n'awulira nga ateredde taliddira ekyo kibi ekirungi lisobola okuwangaala ebbanga lya myezi 6 wadde liba lisumuluddwa ne linywebwako kasita takubako omumwa ku ccupa sita ayiwa ku kijiiko n'ayiwa oba mu glass bujiiko bwe 3 n'abunywa oyo lisobola okuwangaala era eyo yenkozesa gye balikozesaamu. Okay, Extra Digest mugoba nsonga tuli ku Extra Health ne Dr. Twaha Kakoza. Tuli wano Kayunga buli lwakutaano tubeera naye era nga nkugamba nti enamba y'essimu emukubireko obeere ng'omwebuuzaako oyinza okuba n'obulwadde nga tetubwogeddeeko obanga olina obwetaavu bwe tutayogeddeeko so mukubira n'akunnyonnyola n'omusiigira ekifaananyi owulira otya era oli otya n'akunnyonnyola ekyokukola n'engeri gye muyinza okuba nga muwuliziganyaamu okugonjoola obuzibu obwo oba obulwadde obwo. Kakati nga tumaliriza omwana atandika obutandisi oyo oba omukyala atandika awulira pain kati waliwo abakyala abalala nga bo normally waliwo ennaku eziri prescribed nti normally nti amala ennaku 4 ne bagamba nti bwe ziba teziri 4 bamala ennaku 5 but wholesomely it is a whole week n'abeera nga buli kimu kiwedde ateredde bulungi nnyo omukyala oba omwana ow'obuwala then ne wabaawo oli agamba nti nze malamu ewiiki 2 but before normally omukyala aba alina kumala nnaku mmeka mu nsonga doctor? Nnaku 3 simbi 5 naye omukyala ayinza okugenda mpaka ku nnaku 9 naye nakyo si kirungi naye okusinga bandibadde bannaku 4 naye bwaweza weeks 2 ate kiba bufuusikidde ddala bulwadde obwenkukunala gwate ssebo nakubishya tekiriiyo naye omukyalo oyo tusobola okumuwa eddagala ne regulatinga sako ye naddayo okubanga ayinza okubanga mu ntandikwa edda si bwatyo bwe yali tagenda mu nnaku ezo kakati bw'olaba agenda mu nnaku ezo okukula kuyinza okukyongerako nti olwaleero yatandika n'ennaku 3 kakati ali mu nnaku 7 kiyinza okuwulikika netugamba ne sayizi ye ey'omubiri nabiki n'omusaayi agulina naye waliwo gwolaba nga kisusse so ekyo tukirivansinga naddayo mu cycle ye ennamu ne tugitereeza ne tugiragulatinga bulungi. Treatment ebeera etya ey'oyo omukyala aba ayisaamu mu nnaku ne ziba nnyingi? Ekisooka omukyala oyo ennaku ekizifuula ennyingi wayinza okubeerawo ensonga ayinza okuba aforminga cysts ne zaabika
nazo ne zongerayo ku nnaku ayinza okuba alina fibroids ayinza okuba n'ebizibu ebirala tubitunuulira tulina eddagala litusooka okumuwa bw'abanga yagenda mu sikaani ne bamugaa nti ebyo byonna tabirina kubanga zo sisiti waliwo ekizibu nti ayinza okugendayo ku lunaku lwe zitaliimu ate nga zisobola okufoominga olunaku lwonna lwe zaagala kati ayinza okuba nga bw'atuuka mu nsonga zijja ne zaabika nazo ne zongerako ku musaayi omutuufu gwakoma dda ogw'eggi ate zino nazo ne zisigala nga zireeta ogwazo ekyo kyanjawulo tuzigaana ezo okuddamu okufoominga naye ayinza okuba ne fibroid eyo kitwala akabanga okumujjanjaba so waliwo eddagala litusooka okumuwa nti ddyo eyagenda mu sikaani nemugamba talina kizibu tumuwa eddagala ne tutunuulira omulundi gwe gwaddamu gugenda kufaanagana gutya kati omulundi ogwo gwe gutubuulira kye tugenda okukolera ddala bw'abanga yatereera then tumwongerayo eddagala erikirinzinga ne tukiggala bw'abanga azzeemu n'akola ekintu kyekimu then ne tumanya kye tulina okukola kuba lino eddagala bwebeera nga biri byonna babikebedde nga tulina kusitopinga kugaana gundi zino kukola bubbles ezo ze bayita sisti ekyo eddagala lya mulundi gumu lisobola okukikolako singa ate agendamu tumaze omuwa eddagala abaddemu nnaku 8 kati ku luno n'akola ennaku 6 n'asalako katugambe 2 tumanya titwakendezezza ku cysts ezifoomingibwa then tulina okumwongera eddagala n'endala zisaanewo zezisigadde mu kitwa tukitegedde kati omulundi omulala tumwongera eddagala naye emirundi mingi bw'abazze ng'alina ripooti ye omulundi gumu 2 gisobola okumuwonya bwe kibeera kino ensonga esookerwako ne tumuzzaayo mu sayiko ye entuufu. Abantu baataakinga ensonga y'abakyala okulwa mu nsonga ku nkozesa y'ekizaala ggumba ku contraceptives kubanga zisiima omubiri mu ngeri za njawulo waliwo omu ng'empiso yamugaana okugendamu ekyo nno nakyo kibi olina okugendamu era oyo azimba n'olubuto n'abanga alina eggwako alina omwana alina olubuto ate nga si bwe kiri bambi era n'afuna ne symptoms ng'ez'olubuto era omu n'atuuka n'okwebuusabuusa naga naye bituufu oba lwayitako waliwo omulala nga ye agendamu ne kisukkuluma ensonga eyo ntuufu ate nga tugyetaaga munnange gwate abaana abaafuuka ab'ebbeeyi bwe bati ng'ate n'ebyenfuna nabyo byakkekwa tulina okubajetinga enfuna yaffe ne tugikwasaganya weewaawo ffe mu busiraamu tugamba nti Katonda riziki buli omu ajja n'eyiye naye siga nti buli omu akkiriza baga nti bamukisa abakkiriza nga tebalabyeko bayibuli bwegamba naye bangi nze kino kyensobola n'abamu bakozesa contraceptives olw'ensonga wafuna olubuto ayita akomayo abagenda kufa ne bamuwa amagezi nti gwe weegeme naye ebintu byonna ebiwakanya obutonde bwa Katonda bannange si byangu tebitubeeredde byangu si byangu so contraceptives nazo zicontributinze kinene ku kutukyankalanya twali tulina eyaffe gye tukola naye twagiwummuza yatukolera ebitundu nga 7-5 abagikozesaako nga batuwulira kati nga twogera wano mugimanyi naye mwagisobyamuko nagenda okulaba nga abantu nga 2 bankubidde essimu nga tukite kubanga yayitangamu empewo boli awo tuligiddamu nga twongeddeko ku mutindo kubanga yo teyalina mutawaana onywa akapakiti kamu olunaku lumu mu mwezi mulamba era kaali kakola naye tulikiddamu kati contraceptives zino zireesa obuzibu bungi mu bantu baffe kyokka obubonero bwolaba bwezire abazikozesa bwe balina ebizibu bye balina n'abo abatazikozesangako ate nabo babusanga n'olwekyo tuyinza obutazeekwasa kigenze wala wabula ne tugamba nti ffe katujjanjabe bulwadde naye nga zo si nnungi naye ng'ate tetujja bagamba baziveeko kuba method endala nzibu nnyo
okuzikozesa naddala abaami zibalemye method endala ezisobola okubeezaawo omuntu nga tafunye lubuto ng'ate takozesezza contraceptives kubanga n'obupiira nabwo bubi eri omwami kubanga tugamba omuntu nti nga bw'olaba eryato omuvuzi w'eryato buli lwakuba ejjengo nga lidda emabega eryato lidda mu maaso n'omwami ono bw'ayambala akapiira ne kamumiima omusuwa guno oguleeta amazzi buli amazzi lwe gajja waliwo empewo erina okudda kuba buli awali ekigenda mu maaso wabaawo ekidda emabega kati empewo eyo naye egenda kutuleetera obuzibu okuva mu nsigo zaffe ensigo ez'abasajja okugendera ddala mu prostate gland eyo yonna obupiira era buyinza okutuleetera obuzibu so enkola endala bajja abazungu gye baakazaako erya withdraw abasajja banafu nnyo okugituukiriza kati ate okuddaawo ne mutuzaalira abaana mutagenda kuweerera batandika okubba ffene ku byalo batandika okukola biki ate awo oba omala gaddayo eri mu contraceptives ziri endala naye otherwise munywe eddagala kwegamba bw'omala okumanya nti omulabe oyita naye sala amagezi agamulwanyisa nti luno lunnabe lwajja tetulina we tulwejjirako tulina okwegema okuzaala tusobole okubeera n'abaana abateeketeeke oba oliawo newankubadde nali ndabyeko omusajja eyazaala abaana 2 ne bamulema okusomesa omulala n'azaala 4 nga bonna beeyagala balya bakkuta basoma ntegeka za Katonda naye buli omu yamanya obusobozi bwe naye ffe weetuli okudduukirira oba contraceptives zezikutabangudde oba mbeera ndala ffe tujja kukujjanjaba just abantu kubaddiramuko kati ninyo nga tetunadduka ku fibroids n'okulwa mu nsonga akakwate awo akakwate wekali nti fibroids zisobola okufominga ekisaayi kati nga ekiseera kituuka ne ziririzinga nazo naye abasinga obungi omusaayi guno oluusi gubeera gwa cyst zino era n'abakyala b'embuto batera okuzifuna abakyala b'embuto abo abamu boolaba abalwalira ku lubuto era zibeera cyst nga zaabise kati fibroids nazo zisobola okulemeza omuntu mu nsonga wabula enzijanjaba ku fibroid esookerwako singa ziba zisusse surgery okujjanjaba okwokulongoosa kuyinza okubeera okw'amagezi kyokka olw'okuba okulongoosa tekugenda kugaana ndala kufoominga tekugenda kugaana ndala kudda twandyagadde nnyo bakyala mmwe bantu mmwe tugende nga okwekebeza mu malwaliro nga bukyali ng'ebintu bino tebinnagejja kigenze wala tusobola obishrinkingisa kubanga eno fibroids tusobola ozirivansinga ne ziddamu ne zikogga ne zibeera nga tezigenda kukosa omanyi fibroid yeekwata ku kinywa obutafaanagana tumor esobola okukwata awantu wonna n'obutafaanagana cyst esobola z'okuba nga zifoominga okusinga awantu wamu mu region ya ovaries mu magye eyo naye zino fibroids zino bulwadde nno obutali bulungi n'akamu n'akeddagala bulwadde obuzibu ennyo naye nga tusobola oburivansinga naddala bwe biba nga tebinnagejja nnyo naye ekyo ekifibroid kisobola okugejja ne kiweza ne kiro ennamba munda mu nnabaana omwo oba wabweru wa nnabaana. Okay. Alright, tetugenda kubanga tusukkawo olwaleero luno njagala kwebaza Dr. Ensonga zonna kansubire muzitegedde bulungi nnyo. Njala kwebaza team gye tutambula nayo of course Idris Lukwago, Daniel, Keith Kanabi, Tony Senabulya. Then njala kwebaza management ya Twaha Organic okukkiriza okukolagana naffe. Then nebaze Dr. Twaha Kakoza. Enamba y'essimu yeyo mubakubireko banoonyeeko yogeramuko nabo bannyonnyola obuzibu bwe buliwa balabe nga babugonjoola. Okutegeeza nti programs zino tuzikola basically obeere ng'olina ky'oyigamu obeere n'okuyambibwa in one way or the other.
njala kwebaza betutambudde naye okuva lutambudde wetutandikidde program mpaka wetutuusa olunaku olwaleero nemba suubiza nti insha Allah tukwatagane next week on Friday olwokutaano olujja same time same show same guests but a different topic mubere bulungi mweraba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh love you all